ayagala okunnwana n'okunsaanyaawo fuba okulaba ng'oteeba bulungi, kubanga bw'otankwasa nze sijja kusubwa mukisa gwange. Nnyinza okuba siwalananga ku muntu yenna kubanga nsengejja busengezza abo abanjiwayo ne mbasuula mu kasero ne mbajja mu bulamu bwange. Bagezaako okwogera nange buli we baagalidde, naye nze mbaanukula eby'okukola bimpeddeko nga njagala bantwalirize ku budde. Nakkirizanga okubakolera ebintu bingi, ekintu kye siriddamu kukola nate. Kale nammwe abaliwo oli waddemba okufuluma obulamu bwange wonna w'oyagalidde, wabula nkulayirira tojja kumala gakomawo nga bw'osiimye. Mukwano, si nti nkyuse, nabikkudde maaso gange ne ntegeera abantu abamu bangi nabeesiga mangu, era eyo nsobi gye nnejjusa. Saayagala kukaayana na muntu yenna ku ekyo. Nasalawo kukunnumba ŋŋende gange nnoonye gye ndisanga emirembe nga mbali wala. Si nti saagala bantu kunsemberera, wabula waliwo abantu abo besseegomba yadde okubeera okumpi. Sirina kirungi oba kibi kye mbaagaliza, wabula bafune ekyo kye bagwana nga bali wala n'obulamu bwange. Ndi musanyufu olw'abantu abo nga nabo banzira okuyingira obulamu bwabwe, kubanga okusalawo kwange kuno kwe kutansobozesezza kuyingira mitima gyammwe mbafuukira omugugu. Teri atandikira ku ntikko, nja kukola butassamuka butassa mwoyo, nange nja kutuukayo. Omanyi obulamu bwo bukyuka mu ngeri gy'oba tosuubira, era nange nsisinkana okusoomoozebwa okunkwatiriza nga sikwetegekedde. Wabula ekisinga obukulu kwe kujjukiranga nti okusoomooza oluusi guba mukisa okukula n'okuyitimuka n'otuula n'abalangira. Kale tomenyeka na nsi ne gino emikwano egitali myetegefu kugumiikiriza bunafu bwo na buvumu bukulimu. Nywera, kuba n'ensi we yatuuse nayo yakusibira lukoba.